Naulida abantu nga bagamba nti Bobi Wine yafunye abantu bayitirivu ebusoga. Abantu basobola okubeera abayitirivu. Naye nga kijja lwa nsonga nti NRM eganye okukola kikyetekeddwa okukola. Bobi Wine amaanyi ge gamuli ku social media, Facebook, YouTube n'ebiralala. Kakati bw'ogaana okumulumba mu kisaawe mwazannyira ye social media, mwalimbira, mwasigira obukyayi n'okuwaayiriza, Bobi Wine ajja kusigala ng'alina amaanyi mu Buganda ne mu Busoga. Kubanga bw'alimba tewali alimbulula, asiga obukyayi, teri abuusa bantu kubabuulira mazima. Awaayiriza President Museveni ebigambo ebitali naye eby'obulimba. Tewali agenda kusaabulula bulimba bw'akoze ku social media. Ku TV takyagendayo nnyo. Yesibiridde ku social media. Kakati NRM esirise basajja mivule yaleekaana atenze siri wa NRM. Nze ndi mukwano gwa President Museveni. Okegera. Ekikwata ku President Museveni basajja mivule yaleekaana. Ekikwata ku State House basajja mivule yaleekaana. N'ekikwata ku NRM basajja mivule naleekaana. Kakati abantu ne balowooza nti Bobi Wine byayogera ge mazima. Kakati njagala kubalaga nti twetaaga okutegeeza abantu baffe nti bano bakozi ba ssente. Bobi Wine ne banne bakozi ba ssente. Basiba ku TV bagamba nti Museveni mubi, gavumenti bagirwanyisa, baagala eveeko, naye bwe balwala gavumenti gye balwanyisa ate yeebawa ssente empitirivu zeta wana ba NRM. Owa nupu nga alwadde, gavumenti ya Museveni emuteeka mu ssente empitirivu okugezeza Namboze. Obuumbi n'obuumbi bwe bateeka ku Namboze ne bamutwala mu America. NRM n'esirika n'egaana okuvaayo kubinyonnyola abantu nti Namboze ne bawe bava mu ddwaliro nga bagagga bazibu. Tuteekwa okuvaayo tunyonnyola abantu nti bano balimba bantu, babawuddisa, bali mu gavumenti mwennyini bakola ssente. Abantu mubagambe nti ekitebe kya nupu Bobi Wine kyagenda okuzimba obuumbi busatu gavumenti ya Museveni ye yabumuwa. Tuveyo tubulira ebintu bino abantu, olutalo mululekedde basajja mivule, nze nfaafaagana nzeka n'abayaayaabo. Bobi Wine mufere kasajja kasirusiru ne kagamba abazungu nti gavumenti ya Museveni temuda mumuwa sente ate oyamu n'agenda akampeyininge basimbewo mubaka gavumenti ne jawa sente zimusasula. Kasiru kasajja kasiru tekaina magezi. Tuteekwa okuvaayo abantu tubabulire saidi ya nupu, kubanga kati mulese Bobi Wine okubulira saidi ye ngayogera ku NRM ne President Museveni. NRM n'esirika n'egaana okuvaayo okwogera ku saidi ya Bobi Wine ne nupu. Nabo ne mubalabisa bagamba nti balwanyisa dikiteta, baagala kujja ku gavumenti. Ebirungi gavumenti bye bakolera lwaki temuvaayo ne mubyogera? Lwaki temubyanika? Abalonzi ne besalirawo nti ddala abantu bano bali mu struggle oba balimba bulimbi, ddala abantu bano bali ku mulamwa oba bakola ssente. Otegera. Kati ulira kino. Government ya Museveni bwekwata milioni bibiri n'ebiwa ababaka bagule motoka. Ababaka atano musanvu aba Bobi Wine bakwatako milioni kumi buli muntu milioni kumi n'azikirize magere. Nebaziwa Bobi Wine nafuna obuumbi asibuumbi nafuna milioni bitano musanvu mulunaku olu. Sente zavawa simu gavumenti ya Museveni. Kati olimba otya abantu nti olwanyisa Museveni ngata kuwa sente mpitirivu bwezityo ngata omufunamu n'ogamba abazungu temumuwa sente azikozesa bubi, ngate bwe mulwala azikozeseza kumwe. Abawa milioni ya anana buli mwezi n'okusoba. Abo abakulira obukiiko bajjoro senyonyi aba nupu bafuna sente mpitirivu. Abakulembeze w'obukiiko oyo zake yali komishona oza lwaki alwana okuddayo mu paalamenti? Bino NRM byayina okubanga eyogera. Nammwe mubalabise nti bano bya both money eaters. NRM bwebeerya sente na bano bazirya bazirira wamu kubanga bali mu gavumenti mwennyini eya Museveni. Tetuyinza kusaddaaka
Oba kumbira kumusalaba. Mwami Museveni. Netuleka Bobi Wine. Owa nupu. Naba nupu be. Bona collectively. They are money eaters. Bona baliba sent. NRM is sirise. Museveni. Senda hazikosi sabubi. Senda hazikosi sabubi. Kakati. Chichicha utaba kwa lede. Tetuina dagala maruario. Tetuina bitanda. Ebitanda ebiliyo. Tebili kwa mifaliso. Amasanyalaze. Agamba agasala koda. Amaruari lagamu. Tegaina mazi, x-ray zafa, incubators tewali, oxygen tewali. Na kuata obumbi. Neba huwa namboze. Neba mtuwala mu Amerika. Bamuja anjabe. Nupu nesirika. Ruachi NRM temuo gerebio. Ruachi NRM temuo gerebio. Nemo nako musajja. Na vera kumpewo. Na limba bantu. Na wairiza. Na sigobu chai. Akasaje nekatuka no gende ebweru. Nekagamba bazungu. Museveni temuwa sente. Atenga bwazifuna. Azisasanyiza kubachibi nacho banambo zenga bajanjaba. Bwazifuna. Azisasanyiza kubachibi nacho. Ngaba gulire motoka. Ne Bobi Wine yali mu parliament. E motoka bajimuwa. Tiyajigana. Sente mwe muzituara. Atene muva. Mwaka. Ne muvao. Ne motoka muja. Eri abantu. Abanaku. Ne muva dulira. Museveni mubinyo. Museveni yeta agenda. Ngate senta aziwa mwe. NRM teko ze mulimu gwayo. Chovola banti Bobi Wine wa amanyi. Amanyi. Aga Bobi Wine. Gamuli mukusirika kwa NRM. Kankademu wako kubaka kuru nyo. Amanyi gona Bobi Wine gachi alina. Kubanga gari gabi mwede. Muka erasi manyi naba strategisti ba NRM. I really don't know. Simanyi. Aba NRM banubala bika. Museveni ba mukowa. I can assure you, aba NRM, abali mu system, mu NRM, Museveni ba mukowa, bagala Bobi Wine amuwangule. Aba wagira Museveni beba antuba fabali mu byalo, ya Mudati, Amulia, Nakapiripiriti, Rukunjiri, Fotupoto, bali eyo. Neba na abali mu system, bako wa Museveni. Temusomo la kusirika, nga Bobi Wine asasa nyo bulimba bufana webutu, ne musirika. Ngate mwamuli na facts, mwamuli na bwino. Agama ti Museveni mubi, nga mujayo ebirungi byakoledde abanupu. Echo ni kibalema, basaje mivule nze ngambi ogira ngambi funa. Mwabali mu government ni kibalema. Nagena nagamba abazungu. Museveni temuwa sente. Temuwa sente. Atena agena mukalulu, neye simbawo by election. Atekewo omubaka we. Museveni ajewa sente. Ezigeno kusasura mubakawo. Tarabanti ya kasaji yako kasiru. Bobi Wine kasiru debe karu ye njini. Bobi Wine musiru debe karu ye njini. Noga mbaba zungu temu, government mujua sente. Aha. Ateni wabirao akarulu wako kujuza. By election. Ateni ogenda. Okampeyi ningire. Omuntu wo. Owanupu. Yesimbe wo. Government jota ya gana berena sente. Egena musa suzachi. Akasaji ya kasiru kazibu wako. Obongo waka Bobi Wine. Simanyi bulinga wabuachi. Debe karu, wabagama Bobi Wine debe karu. Oli naba waka 15 musanvu mu parliament. Ate, otegeza abazungu. Baleme kuyamba government. Government esasura ababakabo. Ate nga neku senti zibaba sasura. Baku atako, ne bakuletera sente magere. Katonda ali muguru. Hakisaje ka Bobi Wine kasiru kazibu. Kakati, nambozi ya lwara. Government jote ya gara, ebirina sente. Ya kwata sente. Ezili mubuumbi, neba mujanjaba. Eza tiketi yenyonyi, ya gina ne bawe. Bamu wanga dola lusambu buli unaku. Bawe kama mwa dola binabina buli unaku. Baba la bidira, basa surange dua lilo. Ezo sente meka, atena dayo. Ogo kubiri. Kakati, ogambo tiati government mujua sente. Ngata abantu bu government eba janjaba. NRM ne musirika. Nemune moku ogerebio, nemune moku tegeza abantu. Buinoyo, nemune moku mutegeza abantu. Echiri echadondo, echo simanyi na kumanya. Simanyi. Ohulia simanya todi wongo, simanya chadondo. Simanyi. Siyo na yona yona. Uli lizo omuntu omu, basaja mivule. Yayogerera Museveni
yayogerera State House, yalekana, yasangula obulimba, abalya sente mu NRM basirise. Awo, we wali amaanyi ga Bobi Wine, gali awo. Kusirika. Bwino mumulina. Bana abantu bali mu sente, bakola mu sente zotulabanga. Bagagga bazibu. Government jibaga matimbi, yebagagga waziza. Waluwa mukazi ali mukono awo. Ha! Yagugumula kalina. Allah. Allah. Ebisinga kawu nabibawa.